katandikirayo nga tukulaga akasozi Lutiiko, Namirembe, abaayo engeri gye beetegekeramu okujaguza amatikkira ga ssaabasajja Kabaka. Samali kisaakye ali eyo, njagala kumwegattako butereevu asooka mpembeera esingako kweno gy'asoose okulaga abafu okwebuga kuli kutya. Ye Lutiiko eyimiridde etya abali mu ndala ddala abali mu kwegezaamu okwawula amaloboozi ng'olwenkya terunnatuuka, beetesitesi batya kunaku olw'enkya mulindwa olw'ekitiibwa okujjukira emyaka 30 nga nnyinimu omutereka ssaabasajja Kabaka ali ku nnamulondo y'abajjajjaabe alamula Obuganda. Samali kisaakye. Webale nnyo munnange Zambali Blasi Omukasana, omulabi ow'amasengejja asazeewo okutwegeka amaaso. Akadde kano ndi munda wa Lutiiko eya Paulo Mtukuvu wano e Namirembe. Olunaku olwaleero NBS TV yakedde kusimba wano makanda okukutuusaako olunaku nga bwe lusiibye n'enteekateeka nga bwe siibye, era ebintu bingi ebiri mu kukolwako n'ebisiibye bikolwako omuli n'ebyokwerinda mu kifo kino kyennyini. Tutegeezeddwa nti olunaku olw'enkyokusaba kujja kuba kutandika ku ssaawa 4 era ebyokwerinda binywezeddwa. Katukulage enteekateeka nga bw'eyimiridde olunaku olwaleero. Lutiiko y'omutukuvu Paulo mu Kampala eraga nti olunaku olw'enkya lwawukanira ddala ku nnaku endala mu Buganda. Mu betusanze beetala mwe mbadde n'abakyala abadde beera n'okuyoola kasasiro ekifo okusobola okutemagana. Tuwulira bulungi okubeerako wano nga tulongoosa ku lw'amatikkira ga ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Tuwerawo bulijjo naye ate leero kyanjawulo nnyo. Tuyozayoza ssaabasajja okutuuka ku matikkira ag'emyaka 31. Ayogeyoge. Olw'okuba abagenyi basuubirwa bangi enkya, waliwo weema eziwanikiddwa ebweru wa Lutiiko okusobozesa buli anaatuuka ku mukolo guno okutuula obulungi okusabira omutanda. Ebitongole by'ebyokwerinda okubadde poliisi n'amagye agakuuma Kabaka nabo babaddewo okuttaanya ebyabwe. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku Lutiiko, Dean w'e Namirembe, Venerable Reverend Canon Jonathan Kisauzi, agambye nti okusaba kuno bakusuubiramu abantu abataka wansi wa 5. Ekkanisa tumaze okugiteekateeka era tuwongera okugiteekateeka kubanga tulowooza nti wakati eno waggulu tujja kuba n'abantu abakunuukiriza mu 15 abanaatuuzibwa obulungi mu kanisa ne mu tenti eziri obuuyo bweri obutunudde gye tuyita Kampala wing. Reverend Canon Kisauzi asabye abantu ba Kabaka okukuuma obudde n'emirembe kisobozesa omukolo okutambula obulungi. Ate buli omu abeere musirikale wa munne. Bw'olaba omuntu akulinaanye nga bye yeekola tobitegeera bulungi, obunanyizibwa okutemya mangu kubakuuma dementi wano waliwo, oba omuntu n'aleka awo ensawo ye n'atambula oba engeri endala yonna. Aduumira poliisi y'okulutiika e Namirembe, Nicholas Kamusiime, awadde obweyamu ku nsonga y'ebyokwerinda. Tuli redde oba tuli bateefuteefu kumekinga shuwa buli omu ajja wano okusinza n'okukwata n'okusaba ne ssaabasajja Kabaka ali seefu, oba ajja wano n'asaba n'addayo nga ffenna twali kituuseeko. Eyo paati yaffe nga security twali kirala. Abateekateeka okusaba kuno bakuutidde abagenda okwetabamu okwambala engoye eziweesa omukolo guno ekitiibwa. Twandibasabye bambale mu ngeri eweesa Katonda ate n'Obwakabaka ekitiibwa. Wadde ng'enteekateeka ziwedde, tewali akakasa obanga nnyinimu Kabaka Ronald Muwenda Mutebe II aneetaba mu kusaba kuno oba nedda. Kayonga Paul, NBS Amasengejje.